Gwe munnange we bali nate okubeera nga okya tugobeera mawulire ge nkuleetedde olwaleero mpozzi ngenda kuba nkuwa ebya mukulu Bob Wine na biki byagenda maaso okubeera nga ayogera mpozzi wali mu ggwanga eri America. Spice Diana akikuddeko mpozzi ekivulu nate mu lukwago ne mulya nnyama bo bakyatabuka byonna ngenda kubanga mbikuwa mpozzi. Omubaka munopu ye akoze mbaga Babie Kyagulanyi ayogedde byonna nga yina wetaga obirabiddeko mpozi ate Essanyu nabo batabuse lwanguudo byonna ngenda kubambikuwa wetaga obirabiddeko butambi nkwina n'amawulire amalala mangi love mase don asia byonna tobakola ku kubeera nga toyina bisuwa byonna mbiina naye kambeere nga nkutandikirako nate wali mu ggwanga erya Amerika mu kibuga DC pulezidenti mpozi w'abantu gyagenda mu maaso nako okubeera nga ayogera ko mpozi ne banna diaspora abali mu ggwanga eryo bubaka bungi obumutikkiddwa ssaako n'okubeera nga abamu bagenda maaso n'okubeera nga beemulugunya nate ku nsonga ez'enjawulo eziri mu kibiina. Tunaaba tunaabiwulira byonna nja kubanga mbikutuusaako gwe ky'oba okola kwe kubeera nate nga weekuumira ku mukutu gwaffe guno atanaba kubeera ng'osubscribinga ssaawa obeere nga tutambula wamu naawe akadeka koneko ssaako mpozi ne kalayika ku video yaffe esobole okubeera nga nate zeeyongerayo. Yo kuvaako wali mu kibuga Abu Dhabi mpozi Spice Diana yagenze maaso n'okubeera nate nga ayimbira abawagizi be Akiguddeko mpozi tanapu eweberedde ddala nga ntono bano nno beewera okubeera nga abamu tebagenda kubeera nga nate bagenda mu kivulu kye oluvannyuma lw'okubeera nga nate yagenda maaso n'abeera nga ayimbira mpozi Muhoozi Kainerugaba wali ku baasi deeye oba mpozi ku mikolo gye ekimu kye baalaba nga alinga eyalya mu kibiina kya Nuupu olukwe jukira nti bannannuupu tebakolaganira ddala wamu n'omukulu oyo Muhoozi yakubanga nanga mbikuwa gwe ky'oba okola kwe kubeera nate nga weekuumira wano. Eno nga nkujjeyo yoka jampuni ayongeredde ddala okubeera nga abalagala mu bbwa oluvannyuma lw'abakulu mulinganda mulya nnyama ssaako mpozi ne Lord Mayor Lukwago okuvaayo nate ne babeera nga bali kabwanango entabwe enno eviira ddala okubeera nga nandinganda mulya nnyama we yavaayo n'abeera nga alangirira nga wagenda okubeera nga avuganya Lukwago. Lukwago nno avuddeyo n'abeera nga ateeka ku alinganda mulya nnyama emisango egy'enjawulo nga mwe muli okubeera nga mbu ono yavunaanyizibwa mpozi ku mivuyo nate egiri wali mpozi mu ttiimu eya KCC nga mwe muli okulonkanya ssente ssaako mpozi n'okubeera nga batunda abazanyi mu ngeri ey'amancolo ye mpozi omukulu amanyiddwa nga alinganda mulya nnyama kyagamba nti bino nno emwogerwako byonna byabyabufuzi. Rolu nwa kore gulo ya bade Essanyu jerele mpozi na teba naka sanda oba genze masu na babi nanga bala mpozi kumuchala ama nyidwa nga Babi Itungu Kyagulanyi nononga imuchala wa mkulemezo wa nasuniti platform ama nyidwa nga Bob Wine banono ya bade kumokolo ogwa muna nupu hila omubaka omuchala waka sanda ononga ama nyidwa nga naba gabe oya genze masu na beranga hayanjula Bambi mwana mune ya bade Essanyu jerele edi abantu saa kompozi neba naka sanda bonna okubeera nate nga bakyaziza mpozi bogwe bayise maama w'eggwanga oba first lady. Tumwagaliza Bambi birungi byereere mpozi maama first lady ssaako n'omubaka omukyalo oyo n'abagabe mpozi ate obufumbo bwawe mpozi bunywerere ddala. Eno nga nkuje lutalo wakati mpozi wa love mase sako ne Don Asia banono nga bamu kuba TikTokers nate holusi tudde enkundi mpozi banojukira mabega kawo babadde nga bagenda maaso na beera nga bakwatagana beerangidde bingi era kambeere nga mbikuwa mu katambi ate oluvannyuma nkwongereyo n'amawulire amalala mangi. Ngenda kusanga kino ki love mase nga kiri kulisalo kintuddeko kati gwe bisaseme bya mbizi nga ni abeera mukwano gwo gw'omuli wenkwe gwe naleeta ku mulimo ng'obugalo obukonye n'ogamba omukazi n'omupokera omugambo ogutokomoka nangoba n'ondiyimirira n'oyagala odde mu kifo kyange gw'omukazi ow'enkwe gwe kisirane n'agawa omukazi ayambala akabina n'ebifiga mbadde manyi wakula bulungi mukwano ekikuteesaamu amabina kyati ekikazi ekikyafu kinaddibanga kinamuddibo ngo mukwano gwe nsa okubeera mukwano gwa Donasia mbeera mukwano gw'embizi namanya nti ndi mukwano gw'embizi gwe kikazi gw'oli mpiso teesigamika kyonna kitunulanga ebisaseme by'embwa ng'obeera mukwano gwani gw'atayagaliza ku nsi kuno gwo mulogo gwe onywa emindi nayingira mu nyumba ng'enyumba ewunya emindi onywa ya mitwe kumi
Oli yao yasa miridolinga kagege kebabu jemu nyanji. Noka tunuri la chiringe mko domari. Eyo nonga kujeyo lutalo oluamanyi na telu baluse umu parlamenti wakati wabachala mpozi banonga bebali kuruda wafuganya governmenti sako na wakulembeze mu governmenti abachala. Chino chidide mpozi okubeira nga abachala ba chibine chino mkulembeze bobe itayalu watu hatempo zingabo abe chibine chidi echifuganya bagenda maso na okubeira nga baiganyizi wa mpozi polisi era bidua kwa mpozi mirundi mingi ejenja ulo gebagana maso gena na okubeira nga bakula mpozi mirimu jabwe mputongole. Eno nga nkuje hate bo ba TikToka abamanyi nga muno mwemuli havie tampozi ni mwana mwala muna. Bano bagenze maso nabera Bambi nga beyanjula nate Bambi mubazadde. Wabula bigambo bingi bichayogerwa naddala ku TikToko sa kompozi ne kumikutu wali emitimbagano nga bano batagenda maso n'okubeera nate nga bawangaza omukwano gwabwe. Nefe wano tubagaliza birungi birere naye kambe nga nkuwako akatambi katini atola bichabadde kitya Bambi ku mukolo gwabwe banyumye batya. Sako bichi ebi abadeo hatolu vanyuma kwe ama uli da malala Sakula Mwaulida amalala oluvanyuma na Uganda okuvayo ne balaga obutali bumatirifu bwabwe naddala ku binnya ebiri mu nguudo mpozi ne mu bitundu bya Kampala sako n'ebitundu ebya Uganda ebirala nate jukira abakulu avayo ne babeeranga nate balaga nga bagenda okubeera nga batandika okukola enguudo zino wabula n'ebitundu ebirala nabo bisitudde enkundi nga ku luno wali wammanga mpozi mu busenyi nabo olunaku olweggulo bagenze maaso ne babeera nga basimba mpozi ebitooke ssaako ebinyeebwa ebijanjawo na ebirime ebirala mpozi mu luguudo nga mpenga nkulekera akatambi olabe kiki ekyabaddewo nga beekalakaasa ate oluvannyuma nkwagaliza bino njuyerere bye bye. I'm going to go to the hospital.
Tutsi mekubonesha ngubumbire ni yaye bete ka taunukansa ikaza munisipa. Anyoni yaye njapushiko mwazi.